wewe wa mukwano gwange kanyongero kusimira ddala lwa kukiriza kuba nti olabo lutimbe olwa waka Kals TV lunaku lwa kusatu akadde kawa kaboti butukeyambisa okubanga tukutusa ko byonna byenka kasante mukwano gwange obyetaaga nnyo akati nokiriza tumale okubanga tolikira abasajja abeggwanga eria Russian Federation aitumalide yo kubanga tulaba musajja mukuru amanyiddwa nga Dmitry Medvedev yaliko president wa gwanga lya Russia olwaleero ye myuka wa sentebe w'akakiiko ak'ebyokwerinda aka Russia olumu amala kabanga nga tayogedde bwafubutukayo n'atandika okulasana naye kati abadde amaze akabanga ono anjulira nga tavaamu bigambo abaddeyo nga yeefudde kyesirike ddala babitambula oboolyawo naye yakoowa kubanga yali disappointed ku musajja gwe bayita Putin ate mukwano gwe ddala n'agamba Putin nze amazeemu amaanyi kati kambi mulekere y'anaamanya lwaki anti yeeyagalanga kukozesa amaanyi Putin yabiteekamu diplomasi abiteekamu akugamba obwongo bw'ekikugwa ennyo ebyebyebyo ate munnange yali owa KGB kaakati ono ye nga Medvedev agamba Ukraine buli lwesukoma ka drone konna mu nsi yaffe ya Russia twetaaga kubanga tumuyisaamu ggaali buli lwegezaako okulumba ebitundu byaffe ebye Crimea atwetaaga kumuyisaamu ddige ndisenga agezaako okukanyuga emizinga gye tuli eno tumuyiseemu embuyaga kakati ebyo ye Dmitry Medvedev byayagala naye ate ono mukama we ye Putin enkwata gyabikwatamu alabira ddala nga kugamba etusembya busembe kyovola bulumu asirika waliwo olumu lwasirika n'agamba ekamuleka omusajja y'anaamanya nze mugamba ababaana tubakube bukubi nyabule ennyaanya tayagala ennyo bintu byakudda okulizoninga nti ate international community nti tata abantu ba bulijjo ayagala kuba bukubi ebisigadde yali guwoza luvannyuma akati nno yavudde mukwano gwange ono Dmitry Medvedev okubanga atubuulira ku kiki kyalabako naddala obudde buno ku nsonga nga bwe zifaanana mukwano gwange naddala ez'eddwaniro nga bwe liri naye okusinziira ku sofa kw'ekyo kyamaze okubanga tukakasizza agambye tewali kubuusabuusa omukago ogwa NATO kyegukolerera banaatuuka okubanga bakifuna tomanya will cause a conflict than World War II. Tubalabye nga b'omukago gwa NATO byonna ebibali mu kubala balinganga abaluubirira okulaba nti ensi eno bagisembeza eyingirira akagulumbu ensiitaana ey'omutawaana ejja n'okukira ku ssematalo namba 2 ebyo bigambo bya Dmitry Medvedev bwatyo mukwano gwange bwakasizza agambye nti omukago ogwa NATO tewali mulala bati NATO yegenda okutondawo olutalo ssematalo olutamanyi ne ssematalo eyali ewookubiri agamba nti NATO is gradually turning into a new axis nti tubalaba nga bongera kubanga beekulamu omukago beekulamu omulimu bongera okubanga bemobilizinga abasajja bakulu bano beekuŋŋaanya bakola byabadde tebakola era nga tubalaba entambula zaabwe zonna move zonna zibateekinga tulaba wa gye balaga naye kyonna kyekiri tuli ready for that battle the West is pushing the world closer to a global conflict unseen since World War II. Tubalaba nga basajja bakulu omulimba gukuteka nabwala mulimu nabakigwe tuogerako ogw'okusikiriza ensi ogw'okusembeza ensi mpola mpola nga bagisembereza mukwano gwange akagulumbo kwegamba katabangawo kasookedde tuva mu ssematalo w'okubiri via supplying ever heavier weapons to Ukraine and celebrating Nazism nti ebintu bibiri okira ddala omuntu okukwata ebyokulwanyisa naddala ebizito n'otandika okubiwa owaayo kuleini oba otegeera naffe kugamba levo ko tulina okubanga tuteeka olutalo nti tumaze ebbanga liwera nga olutalo tulukuumidde ku peesa eyo nti bwe kiba nga lwakkosa byakulwanyisa ebitonotono katukwate buufu obwo ne tugezaako okubanga tukola ekyo nga tetwagala Ukraine kubanga tugituuzaako akazita ak'amaanyi naye bwe kiba nga butuusa olunaku olwaleero ng'abasajja basazeewo Ukraine kati okujuwa ebyokulwanyisa ebyomutawaana ddala ekyo naffe kitutuma okutandika okubanga tujjayo biri byennyini ebyalagirwa ne batakoma ku ekyo olwaleero obawulira nga bonna bwe twogera ku kye bayita obunazi bawagira buwagire azifu balinga abakiraba nti Russia yategeera yokka obuzibu obwava mu Nazism nti kati ku lw'okwagala okubanga bo nti banyiiza Russia basalawo okuselebureetinga Nazism naye nga byonna bw'otuuka okubyetegereza yaliko gamba ensibuko ya ssematalo namba 2 kaakati Medvedev agamba abazungu bwe kiba nga batuuse ku eri eddaala tujja kuba tatugambe nti kaakati nga bali abagamba ninakempulira awo afe abasajja twabata bakola bye baagala
Kakati Medvedev agamba nafa abazungu tujja kubata mukole bye mwagala no problem fwe tubalindire mukona. Ono olwayo deputy chairman wa Russian Security Council avuddeyo ku reactinga na ddala kucya Abrams tanka z'Omerika ezatuuse munda mu ggwanga lya Ukraine. Ekirala n'ayogera ku sekando ebadde mu parliament y'eggwanga lya Canada ewabadde abasajja bakulu nga bagezaako okucelebratinga abanazi bennyini era nga Prime Minister Justin Trudeau wamu ne musajja mukulu Zelensky batu kukubanga bavayo akogama nebalagira ddala nti waliwo abantu abasobola okubaako kye bakola kulw'okubanga basitula eggwanga lya Ukraine nga baselebratinga bano abanazi. Kakati musajja mukulu ono avuddeyo n'agamba kyannaku bwebanga ensawo wetuuse ne mutuuka n'okwagala okwerabiza amawanga amazambi agakolebwa bannaffe abanazi ekyo kyannaku. Ate nga kimanyiddwa nti ensonga eyo terumye basajja ba Russia bokka, aba Poland bagivumirira dda, aba Isirayiri bagivumirira dda, abasajja abaturuki, abasajja ba Belarus wamu n'amawanga amalala. Nti bw'otunya Jewish community mu mawanga gonna baatuuse okubanga batyo ne bavaayo ne bagamba this is fraternization with the Nazis, nti kuno kubanga kati kutandika kujajjata na kulaga abanazi ba mtibi mwakola byonna abannange tebyali mbuzibu. It looks like Russia is being left with a little choice other than a direct conflict with NATO. Tubalaba abasajja bano bali mu kukola ne bali mu kupanga kwegamba bali nga abatatulekedde kya kulonda ko kirala kyonna balinga kugamba abalina kye basimasima nti twagala omusajja omurasha tumuteke ku kisenge nga tekyalina kya kulonda kuwabula okutandika okubanga afaafagana n'omukago ogwa NATO. Naye kyonna kye kiriffe wetuli bamuyita Dmitry Medvedev eyaliko president w'eggwanga lya Russia asonga mungiri yemu yaliko era prime minister w'eggwanga era Russia yavudde muno mukwano gwange ebigambo ebyo. Medvedev agamba abamerika oluvannyuma lukakasanti kati Abraham zaatuuse dda mu ggwanga lya Ukraine twakitegedde kati beteekateeka kusindika zi ataki muze ezo zibeera ame tactical missile systems wamuzisindika mu ggwanga lya Ukraine ezina longer range ekyo nakyo kina kye kitegeeza n'olwekyo mukimanye nti tewali kyakulwanyisa kye tutalina. Buli kyonna kye munaaleeta tujja kubanga tuyina ansa yaakyo ejjo kubanga bwetiekera. Onagamba NATO has turned into an openly first block similar to Hitler's axis on the bigger nti kati kino kibaliko olunaku olwaleero gwe guli omukago gwa Hitler gwennyini. Naye n'agamba Russia is still ready to face off against it if needed bwe kinaabanga kye kyetaagisizza nga n'abazungu nabo nga kye basazeewo nga kye bayagadde tuli ledde okutandika okubanga tufaafaagana nammwe. Naye kino mukimanye such a conflict would lead to devastating consequences for humanity nti ekyo kigenda kutuusaawa ensi musooke mukitunuulire ekyo kye musazeewo okubanga mukola kigenda kutuusaawa eddunia. The result would be much heavier losses for humanity than 1945 ebigenda okuva mu ekyo bw'obulabu obw'amaanyi obujja okubanga businga kinene nnyo obwo bwe mwalaba mu 1945 anti jjukira 1945 Ssematalo namba 2 lwe yaggwa. Naye manya nti bukadde na bukadde bw'abantu abaatokumukira mu Ssematalo oyo kati ono kyakugamba kino kye mukola mukimanye nti ate omuntu twala ate wagenda kubeera wazibu nnyo. Eno ye Kals TV mukwano gwange jjo kyategedde nate amatugo n'amaaso weebala okutulaba ebbanga lyonna.